wano concert ya Alien Skin bwe yaliyo bwe yajjawo abruptly Bobi Wine yakola Facebook statement omanyi ayogera ebintu mu ngeri y'engero yayogera ku Facebook ye n'agamba nti ono y'omu ku ffe ono ajja ekifaananyi kyaffe ffennyini ategeeza ki omwana wa ghetto mwagale era ono Alien Skin yajja representinga ghetto and you know with the ghetto they are a sign of dissatisfaction naddala towards the government in power oba nfuna bulungi yagala obagaana ghetto oba wali obeera ali mubameka oba wali abagavumenti abawagira gavumenti bameka ghetto bo beetwalamu nti kyekifaananyi kitali kimativu ne gavumenti ebeera mu buyinza ng'ate kyekifaananyi Bobi Wine kyakola ki era bw'olaba concert ya Alien Skin yali ku Freedom City abakulu nga ba Zaake n'abalala figures ez'enjawulo mu Nuupu zaavayo ne zipostinga abaana ba Nuupu bangi bapostinga bakyali kyagoyinga too political and in fact I don't know advisors bono naye bwe temunategera buzibu obusinga bwe bwava kasita omanyira Katonda